enjogera gye bagamba nti amalala gakulembera ekigo, ndi omu ku balina birifu nti Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yandibanga yagiwulirako naye nga teyagiwabudde kulondola lwaki baayogera batyo. Tubadde nga tulaba ebintu eby'enjawulo okuva amawanga bwe gatandika okuteekawo embeera ku ggwanga lya Uganda. Ekitongole ekya European Union ekimu ku ebyo ebyali biwa obuyambi gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, era nga kyekimu ku bitongole bye nabagamba nti biyambidde ddala gavumenti eno okubaako wetuuka. Baba kubeera nti baali balina bye bakola eri bannayuganda mu ngeri y'enkyukakyuka, mu ngeri y'enkulaakulana, eggwanga lyalibadde liri wala. Kubanga obuyambi Uganda bwefunye okuva mu EU oba giyite European Union n'amawanga agali under EU tobubala era tebwenkanika. Wiki gye tukubye omugongo nga 18 ogw'12 European Union yalangirira egamba nti akatale k'emmwanyi ak'eggwanga erya Uganda kaali kaakuggibwawo olw'okubeera nti beenyigira mu kutema emiti n'okubeera nti batwala emmwanyi olumu etatuukanye na mutindo mu mawanga ga Europe. Navaayo ne mbannyonnyola ne mbabuulira nti European Union ebadde konsuminga emmwanyi ya Uganda ebitenkanika, era nga Uganda ebadde efuna oba abakulu abatwala emmwanyi mu European Union mbannimbye nti Uganda babadde bafuna $9 million mu 8 buli mwaka okuva mu EU. Amangu ddala nga EU yakateekawo amateeka amakakali, bino byajjira mu budde nga Uganda yakagobwa mu Agoa oba giyite African Growth and Opportunity Act Program, ng'eno nno yeganya Uganda okubeera nga trading directly n'amawanga nga America, Canada, amawanga nga UK n'amawanga amalala agali mu Europe ne Asia. Era bino bwe byagwawo, European Union amangu ddala naye bwe yateekawo amateeka amakakali, twali tulindirira okulaba negotiation ng'ekolebwa. Abakungu era nga bulijjo bwe kiba baforwardingibwa ne bagenda okunegotiatinga mu EU. Wabula oluvannyuma lw'enteekateeka okugwa obutaka, natiddemu era ne neewuunya ng'era Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwe yakola ku America ng'ebya Agoa kitegedde nti bigudde butaka, yavaayo n'agamba nti oba mutuggyako obuyambi bwammwe mu butwale tetubwetaaga. Ate mwami y'omu yayogera ebyo n'atuma mukodomi we Odrek Rwabwogo agende mu America amitinge ba delegate okuva mu Agoa n'abakungu okuva mu ggwanga erya America abeerenga beeyongera okukkaanya n'okunegotiatinga, nga ne bwe kyali kyetaaga kubeera nga ba repealinga Antigua Bill baali beeteefuteefu okubeera nga bagiggyawo. Wabula ekyennaku nti ebikolobero ebirala ebyali byakolebwa byali tebirina ngeri gye bireversinga oba gye biddamu mabega, ng'okutta, okutirimbula, okuwamba n'okugoba abantu ku mataka gaabwe, obulyake obukolebwa, ebyo byali tebirina ngeri gye bidda mabega. Era Rwabwogo yafubutuka mu ggwanga lya America nga tatunudde na mabega. Era nkiwajja omwamulabyeko erwa kitula ng'aliyo ne kitaawe ne mama we Janet Kataha abamu omukyala. Ennaku n'ennyiike ng'era Abaganda ebagamba nti akanafa tekawulira ng'ombe, ekituufu kiri nti kaba kagiwulidde naye ne keegumya. Ne Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye kyekimu neewuunya jajja obuvumu okubeera nga yanukula amawanga ag'e Bulaaya ate nga manyi bulungi nnyo nti gagenerating revenue eri eggwanga, ate nga byemu ku bintu ebyongerayo gavumenti ye ya NRM. Obuyambi buno bwabadde ng'afuna okuva mu mawanga gano n'ebitongole bino
bwamujibwako oba ne butemebwako enkyuka kyuka tutandikiddewo okugiraba obunkenke tutandikiddewo okubulaba wabula yakulaga nti mugumu ebitagambika kubanga inayo ba partner abalala bali mu recruiting okubeera nga akolagana nabo. China yemu ku mawanga geyekubiddeko okulaba nti beyongera okwatagana mu bya trade, beyongera okwatagana mu byenkulaakulana mu Uganda, beyongera okubeera nga bakwatagana mu bintu ebyenjawulo era nga bano batuuka n'okwewata solide ku bintu ebimu naddala mu kugulawo amakampuni g'aba China mu Uganda, ekintu ekitakolebwa ku bannayuganda bannakabala. Mu kulaba okwanga okwangu omwami ono era avuddeyo leero n'ayanukula EU n'agamba nti ekya EU okubeera nga yatemyawo akatale tekiinawo kimu affectingira era kimukolera emirundi gyonna. Njagala mujjukire nti omwami ono yaddukidde mu ggwanga erya China rather erya Russia era nga Russia yavuddeyo n'emwatulira nti netefutefu okumuyamba emwanyi yonna ebadde egenda mu EU okugigula era betefutefu okukolagana naye. Mbagamba nnyo nti mpawo alumirirwa nga talina kigendererwa. Enkolagana eriwo wakati wa Uganda ne Russia nti Uganda egule mmundu, ennyonyi ennwanyi n'ebimotoka ebirwanyi n'ebintu ebirala biamare okuva mu ggwanga eryo era nga wano mwenna mumanyi bulungi nnyo nti baateekateeka n'okutandikawo nuclear plant abawubyeko olubu mu bitundu by'e Kalangala mujja kunjulira nti Russia eri mu kkola omulimu ogwo. Gandibanga gemanyi omwami ono kwayimiridde kwandibanga kwe kubala ate olwaleero kwayimiridde okubeera ng'ayanukula amawanga gano. Nabagamba nti European Union ejjudde amawanga agawererako ddala 27 beddu era nga gano ke gamu ku mawanga mwami Yoweri Kaguta Buhaburwa mwayina ebyobugagga ebyenjawulo. Olwaleero bwe yeeyongerayo n'atakula olutalo ku bitongole nga bino ate ng'ebyobugagga bye bingi biri mu mawanga ago, mu Amerika kiryoke ne bwafiirwa ebyobugagga ebiriyo tebijja kumuluma, ne mu UK ne bwabifiirwa tebijja kumuluma kuba ye Amerika yagambira ddala talina kyanoonyayo keve UK bwagendayo kukyala kuba talina kyayinayo newankubadde nga amawulire galaga nti mu Washington omwami ono ayinayo amaka yabyegaana n'agaa tebimukwatako era tebimulya. Kati avudde ku Amerika ne UK ayolekedde EU ate ng'eno yo tumanyi bulungi nnyo nti ayinayo ebyobugagga biyitirivu mu Spain, ayinayo ebyobugagga bingi mu Portugal, ayinayo ebyobugagga bingi nnyo mu Dutch, ayinayo ebyobugagga bingi nnyo mu Germany. Kati awo tetumanyi. European Union bwenavaayo nayo ne effectinga ekyenvumbo ekyamuteekebwako America ne UK ne Canada agenda kuddukira wa? Okuduula kuno n'okubalaata ani yakumutendeka era ye mu kulaba okukwe kumwongera wa? In short, ng'omuntu kyentegeera kiri kimu nti omwami ono akooye naye ayina abantu abamulemeddeko okulemera waali olwaleero kuba naye alaba gavumenti egwa ate nga yeewala okugwa nayo. Kati ali mu kkuwa kifaananyi oba kukubira sigino kulaga nti nabikoowa kowadda ekijja kijje oba mwerwanako oba mwefaako zikyafuga ggwanga waliwo abalala abankaka okulifuga. Kyemuva mulabanga obutemu bukolebwa each and every day in broad daylight naye nga mpaawo abunyegako. Omwami ono takyafaayo ku bulamu bw'abantu kubanga ye mutima gwawulira ali fed up buli kintu kyonna kyeyaluubirira okukola alaba ng'ekiwedde. Waliwo abamwetolodde abamuli okumpi olwaleero akabonero kaali mu kutulaga nti olwaleero be bali mufuga eggwanga eryo ate ng'ebiragiro byonna bwe bikolebwa omwami ono kitegeerekeka lwatu nti yabalagidde. Kati gwe ali eyampulira njagala okugamba bwe yeejja ku Amerika neyeejja ku UK neyeejja ku Canada neyeejja ku EU gavumenti ye eba egenda kujjawa obuyambi obujunyi era China ne Russia bali reliable nti banaamubeererawo kubanga yo China atwalayo butwala
atera ne mu Russia ainako kyagulayo kwegamba bonna ba beneficiary atenga gana mawanga gabadde gamuyamba buyambi gagamuwa buwi China bwe baya kumuyambe wola muole era mabanja gabage yongera buli lucha bobera gwali ya mpuliro laba lugendo chi government eno leyolekedde gumunanchu kachukanywera guma ero yongero kubera ngo pushinga buli nteka teka yona joba doina kubanga tunatera okuwangula kyenjo kubagamba abalingerere walanchi wa munjulira anti ebintu tebyali bwe biti emabega obudde bonna byalinga tebitambula biti olwalero obubonero bonna bwoleka lwatu nti omukulu ono atidde ayebye era agenda bankuumire tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi weddua munonyeko ku namba ewe erya wamanga ojja kubeera ngaofuna wenjawulo era embeera ejja kubeera ngaefuuka malidaadi rugabanyini byonna bampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo n'omujja kadata abanyongererewo ebikira bye mwagala ebirungi lufukunya byokka byababagabirira mu mirimu gyammwe maka gammwe famire yammwe n'emikwano gyammwe na yonna gye mutambulira mubereko fevayi mubere bulungi mweraba.